Weba linyo kubango chekumi de kumukutu The Buzz UG. Na ye esawa zino wenje ugerera abayimbi bo batuvuga speed, batuvuga speed. Ekintu kyokuzaala cho. Ekintu bakyongeddemu amaanyi. Era wenje ugerera kati omuyimbi Joss Stede. Azadde omwana. Omuyimbi Joss Stede azadde omwana owobulenzi. Abayimbi batuvuga speed era mujukira emabega kwao. Rema na Makula yasobola kubanga azaala. Cindy. Kiraga nti akaseera ka lockdown tebakakozeseza bubi nnyo. Basobola kubanga bakozesa time eyo. Ne basobola kubanga ba focusinga ku family oba kukuzaala. Nga bwekimanyi nti abayimbi babadde babeera mu bivulu. Nga tebalina time ya kusetolinga waka kukuzaala. Naye basazeewo bakozese akaseera ka lockdown. Era nga bwekugambye nti Joss Stede. Era ya kovatinga nadda mu dini y'Obusiraamu asobodde kubanga azaala omwana owobulenzi asobodde kubanga azaala ironi ya kovatingira mu dini y'Obusiraamu ne bamuyita manya Hassan Kigozi gemanya ge amapya nga mazo kovatinga nga mazo kudda mu dini y'Obusiraamu wabula Joss Stede abantu bebuza oluvanyuma lw'okubanga azadde abantu badde tebamanyi mukazi we nga bwakimanyi nti emabega kwawo yali yayawukana ne mukyala we gwe tubadde tumanyi gwe bayita Prima Kadash era Prima Kadash esawa zino apepe ya Henry buli omu yasalawo amuvinge on ne life ye naye bano babadde balina abaana babiri naye kati wenjogerera Joss Stede akubyewo omwana omulenzi wabula mama w'omwana tanaba kutegerekeka mama w'omwana tanaba kubanga ategerekeka wabula amawulire agatambula ku street galaga nti Joss Stede okukovatingira mu dini y'Obusiraamu yali yafuna omukyalo oyo era yesonga lwaki yakikola speed nasalawo adde mu dini y'Obusiraamu era kigambibwa nti mama w'omwana mukazi musiraamu muwala musiraamu era sofa gego amawulire agatambula ku ground naye tumuyozayoza kongs bro Joss Stede musajja wa amaanyi omukubayimbi betwina wano mu muziki abakuba endongo musajja wa amaanyi akubira ddala endongo alina talent naye era tumuyozayoza cha kabi cha koze wabula na ye gase kwa baba yimbi ngabwe ugambye abasazewo bazale mukasera ka lockdown mukasera ka lockdown abayimbi bazadde kiraga nti okugenda mu bivulu kibadde kibali mitinga okuhavinga family oba okuhavinga time ewaka ngabali ne family zaabwe na ye sofa kino basobodde kubanga bakozesa kana kasera na inga cha kabi cha manyi mwebali nyo mwe abache 10 de kumukutu The Buzz UG mwebali nyo abatanda ba kusubscribinga genda era osubscribinge onyigene kwa deka notification osobola kubanga otegera esonga zona ngabwe zitambula mu entertainment creative and performing arts ebyo na wanene enyimbe mbye zikube zitrending The Buzz UG fabasinga.